kulikeyo mukumulamu okuti kyagenda mumaaso ne programu akezimbira leero tuli luddawa tuli kyebando tulagibwa enkola y'enzigi ennungi ez'enjawulo enzigi zino nno zambaawo wabula okuva mu mbaawo ez'enjawulo wano nno we ndindi ino omwami Wanyaga Jonathan mwami Wanyaga Jonathan agenda kuwa tunyonyola omwango gukolebwa gutya era omwango guno lwaki gutekebwako ku luggi lwaffe nkwaniriza nnyo omwami Wanyaga Jonathan balabanyabo amanya agange nze Jonathan Wanyaga nsangibwa wano kyebando omulimu gwange nga tukola omulimu guno ogw'okubajja okulaba nga tuweereza eri abantu tukola ebintu bingi tukola enzigi tukola emyango tugala amayumba ne tuteekayo zi wardrobe ebirala tubikola nazo tusobola ogikolera mwami ono ali mu kuyunga mwango ennyabo guno gwe mwango ennyabo kikozesa omwango guno tukola omwango guno okubeera nga tukuteeka mu nyumba okulaba nga ennyumba erabika bulungi ate era ekirala nti omwango guno kikuteesaawo nti obeera oggalawo ennyumba yo oggalawo ennyumba yo kubanga okwetangira ebizibu ebimu oluusi ng'abakozi ababeera ewaka oluusi ababbi okujja ne baba nga bayingire singa tewabaawo omwango omubbi asobola okujja n'ayingira butereevu oba omuntu yenna omugenyi nga yakyadde nga si wa waka kyanga nziridde oluggi lwange nelutekaolokanga saddeko mwango omwango guyamba kikuluki omwango guno oluggi luno kwe lunywerera tetusobola kubeerawo awatali mwango kubanga omwango gwe gusookamu n'olyokoteekawo oluggi n'olyokoteekamu oluggi guno omwango guli mu muti gwe bayita enkalati enkalati kubanga obwedda mwami wasu yatugambye koko ku mawogani natugamba koko ku nkuzanyana natuwulirakoko ne ku mugavu ekyekikasakyuliddemu tulina emiti mingi tetukola mu muti gumu gwokka kubanga bakasomazi bafuli ayinza okujja nagamba njagala omuvule oli nagamba njagala omugavu oli nakubuuza njagala mawogani kakyoolaensonga nti tuteekawo buli bika kubanga buli omu alina omuti gw'abayagala okukolamuomuti guno gubeera mulungi tegulyawo nti mugumu nnyo nnyo naye mu nkola yaagwo gulina obugumu bwagwo guli sopi naye nga mugumu mu ngeri yaagwo era guwangaala ebika bino ebyembaawo bwe mba ntadde ku mulyango kika kyaki ekigenda okuwangalira ku mulyango gwange era nabbanga ki egenda okuwangaalira kati kisinzira omuti engeri gye gwakulamu omuti gwe bayita mawogani muti mulungi ogwo gwa bbeeyi gusinga ku gine waagyo nojja kwesanga nti n'omugavu muti mulungi singa gubeera nga teguliiko kati nagwo guwangaala n'omuvule nga gukuze bulungi nagwo guwangaala olw'ensonga nti emiti ekigireetera osobola okusanga mawogani nga basaze nga muto nosanga nga tawangadde nosanga omuvule nga bagusala nga mukulu osanga nga te nga guwangadde osinga mawogani kakisinziira mu nkula ya muti engeri gye bagusaze kati olw'ensonga nti waliwo bannaffe abamu obanguyira emiti egisala nga mito ne bagibajjamu kati okuba nti gwe kasoma oba tomanyi miti olw'okuba nti oli najja n'agukola nga muto nebagamba ii nagula muvule naye ate gwakoze bwe guti kati kisinziira nti muti guba tegwakula kuba gye mbaawo newesanga nga bagusala nga muto ne gutawangaala ate nga ekika ky'obaze ng'obuuza eky'omuvule ogwo nga kirina okuwangaala n'olwokuba nti baba bagusala muto tegusobola kuwangaala kati bwe guba nga mukulu kigutwalira emyaka gy'oba oyagala myaka emeka mawogani gyatwala nga tannakagiwa nga mutadde ku maka gange ogamba nga tanabanga ngaakyali mu muti eri obuwangaazi asobola okuba asobola okutwala emyaka abiri asatu bwe wati kati naawe buli woogula ekintu oba olina okitunulira nola ebbanga lyekikozesebwa kiguliramu kati ebbanga lyebakigulramu naawe oba otandika ogenda ngaokiraba ngaera bwozaala omwana nolaba nti kati abadde muto agenza akula atesa emyaka abiri kati naawe otandika okubalama nti enzigi ezo maze naze ebbanga ya myaka kumi oba myaka abiri oba obeera okibala obanga tobuddeewo kugenda mangu ngaowangadde oba ogenda okibala nti kati omuti guno oguwangadde ebbanga bita oba muvule oba mawogani omupangisa kyandibadde kirungi n'ateekako embaawo zino ku nzigi ze agamba kaamba alina ennyumba z'abapangisa kyandibadde ateekako zino oba ategekeza ebyo kati nandikuwadde amagezi nti enzigi zino ziba zeetaaga awantu awatali musana kati tugeze nga bwolaba ennyumba eyo awali sheedi
ezizi neza pezemba wote zetaga wantu wakuba musana kati awumaso oba wetaga notekawo byuma naye kati nezikola mu bisenge muno kati nga wano ku sitting room ne dining yawo ezi bazikola okutandika okugenda kudda mu bisenge okay, kati njagala ombuulire ddala mwami jonathan emisimaali esatu omwango gwange guba guba gugumye kuba gugumye olw'ensonga nti kati tweka mweno gye bayita ekwata square noteka mugira emyango guba gugumye emisimaali emingi si kwekunyweza nebagiyita nkalati kati ne bw'oteekamu oba omuvule ne bw'oteekamu mawoga tekirina buzibu tekirina buzibunandyagadde nnyo ndabe ku luggi luno nga luwedde nange neekomba okukomawo kubanga bwensanga nga luggi lwa njawulo n'emyango gya njawulo mba sijja kugula kintu kino luggi nga ntimu kati olw'ensonga kati kangugereze nti oluggi luno tuluwangamu muli eri ono mahogani tuluwangamu muli eri tuteekako eminyolo tuteekako pata kati lubeera nga lweggula kati olw'ensonga nti sobola kikola kukiteekamu kiwanga naye nga olw'okuba nti olina kyoyagala okukola kyokubeera ng'omanya naye kati bwe tuluteeka muli eri lubeera nga luwedde lubeera luggala bulungi kubeerako omunyolo gye bayita looko kati oluggi luno n'oluggi lwokka lubeera lwa mitwalo ana mitwalo ana omwango gwa mitwalo 15 ogwa mahogani gwa gwa mitwalo 2 kisinzira engeri gye tubategeraganyeemu emiwendo tubategeraganyeemu emiwendo etusinzira tulaba nga tuliko transport oba osobola okujja n'enkuguza nobeera nga ofuna transport wo ekyo tetukira kikola munyo mu bizinensi kubanga abantu bangi tukikoze abamu bajja ng'olaba muntu w'amazima n'oba ng'omukoledde ebbanga olunaotandika omwogero okulaba nga kyobadde tosuubira kukola ate n'akola ki kati olw'ensonga nti ebyaffe tukola biwedde twagala kaasi n'otwala oluggi lwoyo ensonga lwaki nteekawo nange ojja ogula otwala ekintu kyo olw'okwewala ebyo tubadde tulaba enzigi z'embaawo naye kati katugendeko mu kanyomero kaffe ak'ebyokuzimba yiga okusimba ebimuli oba ebimera ebirungi mu makaago ebimera oba ebimuli mu makaago bireeta empewo ennungi era nga erina akawoowo akalungi kino tekiriiko woobeera obitadde abamu babiteeka munda mu maka gaabwe ate abalala wabweru w'enju naye jjukira nti olina okubirabirira olwo nno biremu okufa nsobye nti gwe atambudde nange olunaku olwaleero ofunye ekyokuyiga era ofunye ekirowoozo mu mutwe mu gwe nti ogenda kukozesa embaawo tutunuulidde bikaaki leero tutunuulidde ebika by'embaawo egy'enjawulo bagambye nti mawogani yasinga obugumu ne kuddako omugavu ate ne mukuddako omukuzannyana gwe ssente zo ze zigenda okukuwa ekyokukola nsigadde nze magi an atakumira mpeera abankuumire mubeere bulungi baabaye